Wango mtu wa soka banga alimula. Usagao. Boy, because of love. Mze. Kandabe nedda. Abantu tukabi. Ademu abefula abakabulima. Nze chikendo kumkabya chimanyi njaba nkabira ku mola gwengendo okuwasa kuba njaba manyi nti agenda bagu midebe. Chechiri nkabya. No ora byense kate chiwanga okko naye. Naye sisubira tyo basoka. Matani kadye byalavu. Icho chikuru nali ndoza P7 oba watu kae mukusoma gweze nino mukwano nawe nda baduka katika timu aba ino mukwano mwe mukaba ataba ino mukwano gwa tebakaba aba ino mukwano gwa tugamba nze ninachi ato ino mukwano mwabeka bya maziga ubo kabirachi bangambo sita no bugere la na love ya eranze ntunuli abakaubo ya bepika na mbeze sikaba olaba bobo uyo ye yakakabira ku university nga mukabya amumanyi bulungi ate nga amwane ku sente omanyi omuntu aku bade manyi obulo omuzungu ali visit ya mkabiza chakala bobu no yali songa nzibu kwati yali akamalo omu a transport ate base ne mukima Juni agabye chikwali elisikira ali enkini bloody wenyo boya agamati aina bingi nyo bya mwagala ko okisingira dala ku yonna ye character ye eyo kuba nti ensi emulabanga omubanda but bomutu kakoboti olaba omuntu ali different and then agameno character just ajitukuza kuguza na esi kyali aga muntu mukaka munyo muntu ayagadiza muntu atazalawa muntu ali understanding muntu oyo nga buli muntu yali yagadde okubeera mukwano gwe na olwo kuba nti yategera industry na manya kati kino jechwana nchemba ndageno okuona kebim kino chemba ndageno okuyisa oyo yange byo kisa eh nayo tali mbi ali nskine wo obera na ino yogera na ye ne mutulao ne mbake ebintu bye mwogera olabya dalanga eligundi ya kibanda ndala nnyo kuba msajja mukaka mu na mageza ina mayitirivu nnyo ngiri jalaba mu ebintu nabyogera ko ndala mu ko so vije junior abayogedde bwatyo olabanga at least aleka ya encountering ako na ye nibadi bakoba jako nye konzi nangi jimba dese tegerezanga agamba nti alien skin taina luimba luwemula era cha yee taina luimba luwemula ujye tegereza abantu we bali olaba ne Bobby Wine no ya gambia na za ina roots za zekuzi na naeto nka kwa ayagamba na zekuzi I came to ngambie ogambie bulijo bade manyi je bibe byo mbade manyi je bintu byo kuwemula binyumira nyo bije junior wayo video bwa furumya na atu wali mu mbembya ya omuri muzima ngwenu akati wabera nga chaliwo ndi ayagala oli olukwata we mu atenga chiri muzima ngwenu the junior kastaji ko anti alpha chaina tala ba film njogerere asira estari njogerere estari njogerere yama era Netflix wogirete uwe okanyamula ba oyo cheza okanyamula nga ali kusima dda kuba Frank antambi butere okudda osima nyimbo mbo nzirenda be film nzemba ngenze kulaba film kujinyonyoka entertainment umuntu wabanga ngonzeza mukesi mponzeza njagala nyo jingo okitegeere ne filimu zezo nazo nazo mna njagala nyo umuntu asudia ekintu na relating ekintu because olaba jingo bane ba junior yabo nga ba translating na movies ezo asobola okwogera ku kitundu wali obaddeko wali okitegeere you can relate so chezingo kwagala wana bwe nakuzi no tebukyatukiriza kimu bibiri Netflix Who is the biggest artist in Uganda according to VJ Junior
aina facts z'abayagala okuwa okubakinga kino ekintu vije junior no wayagala omuntu olengeri jada ayogera ku alien skin ngali passionate nyonyonyo yengeri jem jayogera mune ku wininwaji kubawe mutiridde kutandika kumugerageranya ku sindi noga ninga wendwe muviriddemo but wininwaji muimbi mulungi era mu batopo abali abakikoze wali nati toyinza gama mu Uganda wanonti yasinga kisinzira na kubiki byo besingiddeko okulaba nga tulina abana nga ba Juliana ba Erin Nambiru noleta ne kuba sindi awo benyini nyini ndabanga they stand way ahead than okusinga ku wininwa John wagamba right now ensonga yino mwegumba because okunulira board of work ya wininwa ne hits za zakola ukitege nzenze ngobera wininwa kubira katono tono around 20 was it 2014 2013 tubale miaka mwenda ukitege wotunulira catalog ye kizibu nyo kusanga mu lwimbo ukitegeera I think she's a good performer. So otunulya nabayimbi bagenda ne basudia anti akabiye nga ba female artist. Nzendoza munti ba wininwa je kintu ekisinzo mukubewala ye character. Character ye wagezeza ko jimu kubisa obana yagezeza ko nyu okubera nga fronting a new character ye. Atene mukolachi ne muze mabega naye musically she's up there. Okay. Ebigambi so muntu nti yasinga mu music industry no it's a combination of things. Tosola gamba nwajolo kunyaga no mujaji ngolo kuyimba kokakoka. Muli mantu abe excelize ne bafuna ne achieving a big nga bali mu music industry no nabo tosobola babu samaso. Urakuba nti echa character cho yogeddeko. Waliwo abantu nga boba kwagalidayo. Nzo mu kubo. Tonyumza. Nze katola banze nina ko girlfriend wango. Bwagala nwaji naye bumuti akecho nebo bugamba nti nsobola mukutwalira konga bugamba nengo solo mu butwalako bwabaze wenza abantu bange bonna benjagala bagala ko music toja kujja kunyumiza ambu simanya yako ze chimu gofa ku ndongo endongo era wojja nojja ke ndonge in fact era bagamba ka milioni kya kubisaba ajja kola buli kimonyige naye ndonge yakube ndongo kize wizo manizo Vijay Junior gamba nti tuino kuwa wizo manizo credit. Wizo manizo, ndi waneno tegeza Vijay Junior. Credit tujimua, wizo manizo alwanyisiza depression. Na ye, ntu sechera nienda banti, wizo manizo ubulipokira ku mtu wa alamu rehabilitation. Alagensi nchi ategira. Na kula bawachi treating ako. Ochitegira. Natalika, because noise yali nyingi nyo. Na chitufu, ainzo kubanga obwa tata butukiriza bulungi waka you know abana abatwala ku somero naye ate yetayagala kweyamba obanga oyagala nawo weyambe kibacha wanguyira ka bantu okitegeera I witness okusala mukechimika personally ze natuse kisana njagalo chuka naline wizo wano ku flexi ngatulaba alikiria ne ba uditacha bagamba yonaje bamusange iyo ngali nalikiria clip je tulaba kwetu mujaji ngira one off nga Mr. Enjoyment ngati yanyumidwa chupa byakunywa byokka byakunywa byabinywa so when was anti doze clip kwetu mujaji ngira naye bidalo mtu weba kusaba yo bidala chi abantu abasinga ngate wali bidala kale bajja kugamba anti abadde alwana ran tumanyi wizo tugobedde wizo kuvira dala nga imba ne radio and wizo ngatana tani kana kuyima radio na wizo ebage linenda nga tosobola kugamba nti abadde violent okitegeera so omuntu yenna yennanga ateekamu ekintu omuntu yenna yennanga alina ekintu kyakozesa nekimufuga ndowooza kiba kyetaagisa akiveeko okitegeera so nze ndowooza muntu wizo ensi emwagala naye wali omuntu gw'oyagala nekituuka ekiseera n'ogamba nti naye oba teyeekolako service nga ye omuntu abantu ne bakuta okitegeera oba yeetaaga abazimukolako service alina kipiki naye baba Alien skin oba nkunyonyole ntya kurange ekisookera ddala abantu character alien skin jaguza abantu oba jalaga abantu siyeye oshegera abantu ekintu ekyo baluwawo kiraba ne alien skin kyalaga abantu nti ndi violent ndi anuli ne ate sikyali oshegera is a very humble person ze alien skin kinasoko mwagalako enyimba ze Shegira, taina luyimba luwemula. Niye wadio performinga. Mnyimba ze wadeza dancehall. Chizibu mula banga akuto mkaza mnyiga. Chizibu mula banga uba. Ngakule chintu chone chesitaza.
kyosobola okugamba nti bannaye abayimbi baffe amuweebuuse ajja n'apafoominga n'akuba ye muyimbi ajja ng'ekimuleese kuyimba n'akuba ennyimba ze z'alina okkuba n'akwate kubo n'abawagizi n'abasibula n'abagana naye bannange ndooza maliriza kangende nkole ki kangende nebake Alien Skin talina muntu gwe yali azalaye. If yali teyekkiririzaamu nti alina amasiye kennyini masannyalaze, wouldn't have been there. Ate ne police watakerangako ku makya n'agamba nti banaye munneeripeko mbawa amasannyalaze. Tachogerangako. Bobi Wine akimanyi nti omuntu osobola okubeerawo abantu nga bakwagala n'abatakwagala nga bakola ki nga gye bali. He has never come out okugamba nti banaye mujje munneeripeko mbawa amasannyalaze. Okitegeera. So bino ebintu these foods zitekerwawo baki? Sikibwawo bantu njagala mpeyo lunaku lumu Alien Skin lwe yali akadde ku makya nti mu bbanga lyona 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 lyabaddewo nga bamunyiiza nga bamunyiiziza lwe yavuddeyo n'avuma omuntu naawe mula n'okuwemula ye muntu yakera ku makya n'agamba each and everybody can come in and go ojjawo ne munyumya bye munyumiza n'okwate kubona otambula n'age n'ogenda tageya wini nwaji ye muntu ali versatile yakuba ebika bya music byonna gwe ngambayo muntu omu manyi nange neddira ngabi kiringaze kugamba nti ngambayo vijja asobola okunneesimbamu essaawa zino gwe nze njagala ngambe nti mu bakyala omuyimbi kuba omuyimbi kati gwe mwesiga gwe muyina usindi omuyimbi gwe mulabo wakabi akuba sitayiro zonna kati gwe nze njagala ngambe sindi asobola okuyimirira ku stage newe ninwaki tasobola kiri ekikazi kikuba nekikujjako n'omutwe nze nkubulira kitemu ate kati ayimba ayimbisa nkula ye ayimbisa dobozi. Wininwaji is a great artist. Ekyo kyo tulina okukikkiriza. Era ky'ovula nti bwe yakwata ekkubo n'akeera ku makya n'akola show, abantu baagendayo mu supportinga. Because they expected, baalina kye baali bamusuubiramu, ate she delivered to the expectation of the fan. Ne bavaayo nga bamativu. Naye tulina abayimbi bangi bakola show, n'otuukayo, n'otafuna ky'obadde oyagala. They were trying to implement a taker because copyright already. Shegera. They were trying to implement a taker. Shegera likola. Copyright already. Gwe kwata ku filimu y'omuntu nga tagikuwadde. Hey, nzize nkola bazimu. Production ya bana Uganda ekyali siromuko katini. Naye nga nabo bajja tuukawo. Let's talk about the issue of Wizo Manizo, Shegera. That guy mwandibadde mumuwa credit. He's strong. Give him credit. For sure, give him credit. Instead of cut down, mutandiko munyumyako, mucriticizing, give him credit. Oshegera. Kansoke nkwe scenario za itamu. Yafirwa eke, mutowe. Mutowe yali cross jali. Oshegera. Nafirwa chaliwe. Bwebali bali ya kuchimu, basula bonna. Bulichimu chona bachikola bonna. Oshegera. Nafirwa chaliwe. Afiridwa muganda we. Baba we gwasobola okwanga ovuddeko kamiliyoni. Nti mufabiri mbamu omuntu goddukira ng'ombulira ensonga zo. Abeera aha, watali tati, watali mama, Humphrey. Ye muntu gwe wadde baddukira bonna nga mugamba ye baba ensonga bweti ne bweti. Okitegeera. Oyo agenze. Essaawa zino atambula ne mukulu we. Mukulu we ebimwogerwako mubiwulira. Okitegeera. So, give him credit okubanga essaawa zino nalabye ne ka video nga yabadde akima abaana ku ssomero. If he can still hold such a responsibility, give him credit. Embeera si nyangu. As of recently nakafirwa kitange naye mbeerawo ne kinhitinga. Okitegeera. Ne kati gwe imagine omuntu yakafirwa abantu basatu abali close gyali. Ate ekizibu ekibeera ku ba artist bambi ebiseera ebisinga aba artist oba celebrity problem gye bafuna. They are depressed by you people, by us. Oshitegeera. Wakati nze enaku zino nyine ebintu bye followinga ogenda n'otunula social media yagenda neeretera omuntu buli muntu omuwa ebbeetu ery'okubeera munamawulire. Oshitegeera. Buli omu awulira alina freedom okunoonya content, okola content. Kati oli bw'alaba nga content gw'ayagala agaanye atandika okuyiyawo kyakola ki? Kyayagala ekyangu. Ekinaamukola ki? Ekinaamuyisaawo. They have this mentality nti ekibiina ekirungi kikuyisaawo. Bwokera ku makya n'oyogera ku muntu ne bakusiba, oba okoze amawulire ofuuka waakabi. Oshegera. Naye gwe gugakozeeko asigala atya? Nyina firimu ziringa ssatu ze nali nkozeeko. Oshegera nti bannamawulire bwe bategendereze, there's a point omuntu w'agenda otuukira
I can no longer stand it. Oye, VJ Junior.